Abantu ba Katonda mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Saagala kulwawo kantukire ku nsonga. Nina ebibuuzo bisatu bye nandyagadde mikwano gyange abasiraamu mu bitwanukule, si mu bubi. Bikwata ku kusiiba kwe mumaliriza. Era njagala kubebaza mwenna abeewaddeyo okwerekereza ekyemisana. Mukama abawe nnyo omukisa. Ebibuuzo bino biri bisatu. Tulina mukwano gwaffe Sheikh Kiti atera okulumba obukristaayo ng'ayagala bakristo basiramuke. Nandyagadde okozesa omukisa guno okutusiramula. Ndi omu ku bagenda okusiramuka singa onnyanukula. Nja kusaba emikutu gyonna egy'obusiraamu vidiyo eno mugitambuze mugibaweereze basobole okutwanukula. Bwe munnyanukula ne mumpa bwino ŋŋenda kusiramuka. Si mu bubi. Twagala bwino ku bibuuzo bisatu bye ŋŋenda okubuuza nga bikwatagana ku kusiiba. Ekibuuzo ekisooka ŋŋenda kukijja mu ssuula ya 2, Suuratul Bakara, essuula ey'okubiri aya 183. Egamba nti ya ayuha alladhina amanu, abange mmwe abakkiriza, kutiba alaykum siyama kama kutiba ala alladhina min qablikum, kulalikiddwa ku mmwe okusiiba. Egamba nti abange mmwe, ya ayuha alladhina amanu, abange mmwe abakkiriza, kutiba alaykum siyama kama kutiba ala alladhina min qablikum, kulalikiddwa ku mmwe okusiiba nga bwe kwalalikibwa kwabo ababasooka. Aya nambulukufu bwe badde eyogera ku kusiiba egambye nti mmwe abakkiriza mulalikiddwako okusiiba nga bwe kwalalikibwa kwabo abasooka. Bwe tusoma mu surati Hujurat ebeera ya 49 mu Qur'an, eri gye tusomye badde surati Bakara essuula ey'okubiri aya 183 aya 183. Katugenze mu ssuula eya 49 surati Hujurat aya eye14 eye15 16 ne 17. Egamba bweti kalat arabu amana, abawarabu ne bajja eri nabbi ne bamugamba nti tukkiriza. Kul, bagambe, la tuuminu, temunaba kukkiriza, lakini kuru, wabula mugambe bugambi, aslamuna, tusiramuse busiramusi. Ekitegeeza okusinziira ku aya zino waliwo enjawulo wakati w'obusiraamu n'obukkiriza. Njagala mumpulirize bulungi nga ŋŋenda kuleeta ebibuuzo byange bisatu. Okusinziira ku aya zino ŋŋambye essuula ya 49 aya ya 14, 15, 16 ne 17. Bw'ozisoma zikuteerawo enjawulo wakati w'obusiraamu n'obukkiriza. Nammwe abasiraamu mukimanyi bulungi, mu busiraamu oba nga mu nsomesa y'obusiraamu empagi z'obusiraamu ziri 5. Obusiraamu bulina empagi 5 ez'obusiraamu, ne wabaawo empagi 6 ez'obukkiriza, ng'empagi ezo zonna za njawulo. Empagi z'obusiraamu ndala n'ez'obukkiriza ndala. Kati mu Qur'ani tusanze ng'egamba ng'eragira abakkiriza basiibe ng'abaasooka bwe basiiba. Kati ekibuuzo kyange ekisooka, gwe omusiraamu eyasiibye oli mukkiriza oba oli musiraamu? Bw'obanga obusiraamu bwe bukkiriza, mutuwe aya egamba nti obusiraamu bwe bukkiriza. Bwe kiba nga obusiraamu bwa njawulo ku bukkiriza, gwe omusiraamu eyasiibye wasiibye ng'ani? Era aya kyeragira omusiraamu okusiiba, kubanga aya gye tusanze eragira bakkiriza be baba bakola ki? Basiiba. Ekyo kibuuzo kimu, njagala mukyetegereze bulungi. Saagala muntu yenna abbirira mwenge kwanukula kibuuzo kino. Njagala omusiraamu yennyini nnyini eyeekakasa nga musiraamu y'aba ayanukula ekibuuzo. Aya egambye bakkiriza kusiiba. Essuula ya 49 aya ya 14, 15, 16, 17 ne zigamba nti waliwo enjawulo wakati w'obukkiriza n'obusiraamu.
era ne tukisanga mu Busiraamu nga waliwo amateeka oba empagi ezifuga Obusiraamu n'empagi ezifuga obukkiriza nga byanjawulo nga bw'olaba NUP ne NRM biina constitution za njawulo. Kati ekibuuzo kyange ekisooka we kiri, gwe yasiibye gwe Omusiraamu agamba nti oli mu kusiiba oba omaliriza okusiiba, osiibira mu aya ki gwe ng'Omusiraamu? Ekyo kibuuzo kimu. Ekibuuzo ekyokubiri, Qur'ani egambye nti musiibe nga abaasooka bwe basiiba. Ekitegeeza nti bw'oba osiiba oyina kutwala kyakulabirako ekyabaasooka bwe basiiba nga entandikwa yaabwe n'okumaliriza kwabwe. Ekibuuzo namba 2, aya ki mu Qur'ani oba nabbi ki mu Qur'ani oba mu Busiraamu oba mu bukkiriza, ani nabbi ki ow'Obusiraamu kwabo 25 abamanyiddwa eyasooka okulaba omwezi n'asiiba, era nga bwe yali asiibulukuka yasooka kulaba mwezi, era nabbi ki eyali addaaku nga bwe mubadde mugirya, era nabbi ki eyalya Idi oba eyakola Idi ng'okusiiba kuwedde? Twagala bwino. Idi gye mukola nga okusiiba kuggwa mugisomawa mu Qur'ani? Twagala bwino. Ebyo ebibuuzo biri bibiri. Ekibuuzo ekyokusatu, bino mikwano nagambye njagala omuntu omukugu nga Sheeka Kiti aba abyanukula. Saagala batamiivu ba kuno abeefuula abamanyi nga tebalina kye bamanyi nga babbirira omwenge. Njagala omuntu alisoba bulungi kubanga nange abibuuza. Omwenge sinywa wadde okukomba ku giraasi wadde okugiwunyamu. Kati bw'oba onyanukula ng'okimanyi nti gw'oyanukula ategeera ebiwandiiko. Ekibuuzo namba 3, mutugamba nti bwe musiiba sitaani bamusiba ku njegere, era ekyo ne kitusanyusa nnyo kubanga sitaani musibe ku njegere tagenda kuddamu kukozesa bantu bikolobero, tagenda kuddamu kukema bantu, obubenje n'ebizibu n'emitawaana gigenda kuggwaawo nga bwe mutugamba. Kati ekibuuzo kyange kiri wano, lwaki bwe mumala okusiibulukuka, kubanga olunaku lwe mumala okusiibulukuka lwe bata sitaani okusira ku nsomesa yammwe y'Obusiraamu, kati bwe babanga olunaku lwe musiibulukuka lwe bata sitaani, lwaki mukola embaga ey'okujaganya nga sitaani bamutadde omulabe w'abantu? Kubanga Idi kitegeeza mbaga. Embaga eyo gye mukola mugikola lwaki? Ng'ate kwolwo olunaku lwe batadde sitaani lwandibadde lunaku lwa kukungubaga na kukuba biwoobe, kubanga omulyolyomi omukemi w'ensi abadde takyakema bantu kati ateereddwa agenda kubakema. Lwaki kwolwo lwe bata sitaani lwe mukola embaga? Sitaani mukwano gwammwe era mujaganya lwaki nga bamutadde? Ebibuuzo biri 3. Njagala bwino, saagala bigambo. Gwowe ebigambo totawaana kukomentinga, totawaana kwogera kigambo kyonna. Vidiyo giyiteko buyisi, gyetike bukolokolo gitwalire mufuti y'aba agyanukula. Bw'amala ogyanukula leeta vidiyo gipositinge.